mubakukuna vabatekeda ku papala bine byagenze bisuliyo mu bibe njawulo kulika abaka parliament bava mu kuti masaka abakulemeze byofuzi ku mitindi njawulo abatale byokwini nabasoboze abatutu mu fe masaka bino lubagudde matunde besuga ku pono baka president masaka ngana mbala bidwa ngabe ku pirendo lo mubakuma dembe tegeza ko ku kumanga abantu bawe le government veyo etuwo kwate kumenicha bakwagaza kale ni ngamba what was the criteria chichi kibasinzi demo kulonda mu Bawe zenti abantu bano bajja balamye kuba nabo si bakwetuulako. Zira kuzitambusha n'etikiseta kukazikira musalo okulaba okutambula bade luko kuluwa. Abamu kuba kumubona baweza abagenda maka gaabwe okusukisa 12 za kongezi ne bategeeza nti anaasalimbirayo bakuŋŋaŋŋanga. Era omusajja atebisi katonda kutema naye oyiteyo bisi mu lujalo abijulo bwako n'ekibulya nyoko. Batuongeremu obukuumi kwa bwaffe bwe tulina kino kiwalirizo mbaka wa president Masaka Joy Walusimbi okuyisa amateeka amalala makakalinga ku mulundi guno buli mukwata mondo avuna live obayagala okukyalayo asuka kweyanjula mu obuyinza era buli muntu kati gwe tunaagezaako okulaba nga yeekengerakengera nga tumukwata oba oli musirikale ngoze mu liivu olina okulipootinga oba oli mupoliisi olina okulipootinga ne tumanya Gutuna kukwatira eyo nga osomyeze mu pasidivu nga tolipootinze kujja kuba musango. Mu biralamu muli abamubala okuloopa awo abagenda mu binyeru byabwe kyokka nga tebamanyiddwa. Naddala abo abatunda amabaala omuntu gw'otuuzizza okuva ku makyali mu baala ne batobayira ava talina kyakola tomumanyi ne bano abasuza abantu mulungi omuntu gw'osuza mubuuze. Omwogezi wa polisi mu Greater Masaka Dana Nandawula akasizza ebibaluwa bino ebyasuulidde okwetoola ekibuga ne ku ofiisi ya RDC n'ategeeza nga bongedde obukuumi mu bitundu abantu abanokuddwayo gye bakulira ne gye basula. Tuyinza obutasobola buli omu kumwongera mukuumi uwe gwandiise bodyguard naye tugenda kwongera amaanyi mu bitundu muno mwe babeera ne mwe basula okulaba nti tuziyiza embeera eno okubeerawo. Enkola eno y'okusira ebibaluwa yatandika omwaka oguwedde nga bino bisabanyi mu kitundu kino ng'emitima gye beewanise. Jacinta Bwanika, ya kusaki degree no Rwabukedde TV. Ugoto singi.